Ani ayogera gye bali? Mukama nkwebaza olw'ekyo era nsaba Mukama ojjewo okutegeera kwange n'amagezi gange, Omwoyo wo Omutukuvu atuule mu nze ankozese ng'ekibya ekiramu gy'ali eri abaana be. Ayi Mukama, jangu onkozese ekigambo kye ŋŋenda okwogera kye watadde ku mutima gwange kitukole obulungi, kitunyonyoogere, kitukyuse tubeere bawanguzi mu Kristo Yesu. Weebale Yesu, weebale Mukama. Tukubireko Mukama mu ngalo ez'amaanyi nga tumuddiza ekitiibwa n'ettendo kubanga kimugwanira. Tutuuleko mu bifo byaffe. Kyabakyala mwanirizibbwa. Mukulikeeyo mu lukuŋŋaana lwe mwabaddemu abaami, manyi nga baabawawudde bulungi, kati naffe ng'abakyala tugenda okuwawulwa. Naye ffe tubaaniriza mutuule nammwe mubeere wamu naffe. Haleluya! Omutwe gwa leero gutugamba nti tuwe Katonda ekitiibwa ekimugwanira. Haleluya! Tuwe Katonda ekitiibwa ekimugwanira. Abakyala n'abaami tulina okuwa Katonda waffe ekitiibwa ekimusukkulumya. Emirundi egisinga ffe tutya abantu bannaffe kubanga tubalabako ne tutatya Katonda nti atulaba. Oyinza okulaba muntu muno noga gundi ansanze nkola kino n'owulira ng'otidde nnyo naye ate nga Katonda tomutidde, tomukankanidde, tomusukkulumizza kugamba nti nkola kino Katonda ye tandaba. Haleluya! Kati ne tutya abantu noga mukadde ansanze bannaye mpedde nze, naye nga wobadde okikolera ne Katonda abaawo. Haleluya! Mirundi emeka gy'okoze ensobi nga weerabidde nti Katonda akulaba, nga wooli nzikiza tewali akulaba, naye nga mu bwongo obwo tojjukira nako nti Katonda ye waali akulaba. Kati abooluganda tuyige okuwa Katonda ekitiibwa. Nsaba tukankanire nga Katonda okusinga abantu. Oluusi tutya abantu nga talina na kyayinza kukola, nga ne bw'anaakusanga tasobola kukuba luyi, talina kyasobola, naye ng'ate ggwe gw'otidde, naye ne weerabira Katonda alina obulamu bwo mu control. Haleluya! Katonda obulamu bwo buli mu control ye, oyo ye tomutidde. Naye oyinza okutya omuntu nga talina, nga ne wasanga olina ky'okola era agenda kukuyitako, talina ky'agenda kukola, naye ne twerabira Katonda alina ne ky'ayinza okukola ku bulamu bwaffe. Haleluya! Nti abooluganda tufumiitiriza ku biki by'okola ebitaweesa Katonda kitiibwa. Entambula zo ddala ziweesa Katonda ekitiibwa? Bw'oba e Kasozi oba mulokole, naye ddala ne bw'obeera e Luweero era oba okyali mulokole. Haleluya! Osanga omulokole nga bw'ajja mu church abeera mulungi, ennyambala nnungi, naye nga bw'abeera mu nsi afaanana ab'emu nsi. Haleluya! Oba tosukkulumizza Katonda. Abooluganda tuyige okuwa Katonda ekitiibwa. Nsaba buli kaseera sooka kulowoozanga ku Katonda mu buli nsonga. Oba waliwo akulaba oba tewaliwo akulaba, ggwe manya kimu Katonda waali era akulaba. Tuleme okulowooza nti abanandaba banaagamba batya. Nze ebiseera ebisinga omuntu wangamba ekintu ekyo mpulira bubi. Banandaba batya, anti abantu banaagamba ki? Atya abantu naye tatya Katonda. Nga singa abadde tatidde bantu abadde asobola okukikola, nga abantu banaagamba batya. Nti abooluganda tuyige kuwa Katonda, tusukkulumyenga Katonda okusinga okusukkulumyanga abantu, kubanga abantu ne we banaakula bagenda kwogera wiiki emu nga byasirise dda. Waliwo yangamba ebigambo bimala wiiki emu, we biba bigenze ziba wiiki bbiri nga bisirika. Kati weewaawo byo bigenda sirika, naye mu maaso ga Katonda osigadde otya? Nti abooluganda tubeere nga tukankaniranga Katonda nga gwe tusoosowaza, gwe tusoosa. Nga sinnatya Simoni anaagamba ki, kansooke kutya Katonda ngambe Mukama onaalaba otya. Alleluya! Mirundi mingi waliwo ebintu bye tunyooma nga tetubirabamu makulu, naye nga Katonda atulaba. Ggwe ng'olaba ng'ekya bulijjo. Lumiza Katonda.